Kampala wati wali mu biseera bibiri bya ssekukkulu kibuga bwe kitulo kiyimiridde bwe kitulo kyalika mu biseera bya ssekukkulu Kampala bwati wala bikanga yomulaba abantu batono ddala abantu batono ddala ddala embeera yo nga bw'ogiraba abantu si bangi kiri awo paka nga bw'ogiraba nkalu bantu ba musuba ddala ddala Kwa chukuka kambula uchilabise abantu batono ddala abantu bava mu bintu by'okwenjalabya smart shopping tugule neda neda beyanzizanyo mwena baliko